Yes, tuba tusimbudde. Welcome to 905 Media. Ogamba otya? Weebale. Nze omuweereza wa Gaba Francis. Business idea gye nzize nayo nga tuli mu kanyumeka kaffe aka generating a business idea. Business gye bayita chai oba okufumba chai. Business kye kintu kyonna ky'okola nga kisobola okuvaamu ssente ezikubeezaawo. Awo nno bwe tulowooza ku kintu chai tuyinza okukiyita ekyokuzannya. Naye nze wano wendi already nina kachai nakatandiseeko dda. Kaakano, so ku budde bwe buti, buli muntu yeetaaga kachai. Ate nno, chai ono tebamunywa lwa mpewo yekka, wayo n'abantu abeetaaga chai mu budde bwonna. Chai ki gwe weetaaga? Tujja kulowooza ku bintu bino. Tujja kulowooza ku chai ow'amata, tulowooze ku chai ono wa kawa, however tine mata osobola okuteekamu kawa, asobola okubeera nga spice mu mata, tulowooze ku chocolate, tulowooze ku kisubi, tulowooze ku mudalasini. Ebintu ebyo bw'omala okubirowoozaako, kiba kitegeeza nti otagetinze abantu ab'enjawulo okusinziira ku tests ne preferences zaabwe. Kakati, ekyo gw'okimala n'omanya weetaaga bikozeso ki. Nkukakasa nti eno business teweetaaga ssente zisukka mitwalo aga asatu. Ate ng'ezino eno business ey'emitwalo asatu or less than emitwalo asatu on a daily basis esobola okukolera emitwalo musanvu. Nakugamba nti nze ebintu bye nkuleetera nsooka kwogerako n'abo abali mu bizinesi eyo abasukka mu babiri. Nange ne ngattako obwange obwongo okulabika nti nkuleetera by'onookonsuminga. If you are getting emitwalo musanvu times 10 days, that is emitwalo nsanvu 700,000. Kitegeeza nti in a period of 1 month ojja kubeera ne miliyoni 2,100,000. Njagala ombuulire mu Uganda business ki gy'omanyi ng'ekola ssente zino ng'esobola okuzikola miliyoni 2,100,000. Ekyamazima business ezo ntono, ne bw'onaagenda mu kikuubo, ne bw'onaagenda n'otandika supermarket, ssente zino okuzikuŋŋaanya si kyangu, naye ng'osobola okukiggya mu kintu ekitono ky'onyooma. Bye weetaaga, weetaaga flasks nga 5, ebbiri ne zibeera z'amazzi pure water nga gwokya, ebbiri ne zibeera ez'amata nga nago amata ago nga si matabule, kubanga waliwo ajja okwagalamu amata nga galimu kaawa, waliwo ayagala amata nga galimu amajaani, waliwo ayagala amata nga galimu chocolate. Kati obuteeri mitinga beera ne flasks ezo bbiri. Input endala gye weetaaga, weetaaga kubeera nawo osula. Kino teki, oba osula Kampala, oba osula Mbale, oba osula Amudat, Kapchorwa, Langolira, Rakai, Mbarara, Rukunjiri, w'osula wonna as long as is a town center. If you are in Kampala, it is okay. This business is okay. If you are in a local town like Fort Potro, like Chibare, like Kagadi, wona wona abeera. Then, w'osula, oyina okubeera ne centers otagetinga. Which centers are you supposed to target? One, border stages. Secondly, webakanikira piki, mechanical presses. Thirdly, offices. Ogenda ku ofiisi zammwe za district, ofiisi za umeme, ofiisi za water, ofiisi nti buli awali office n'otagetingawo. Thirdly, n'otagetinga bano abamaduuka. Ate n'obeera ne specific time yo, n'omanya nti ku street, ku William Street ngenda kuyitawo ssaawa zange bwe ziti. N'omanya nti ku Babiha Street, Babiha Road ngenda kuyitawo obudde bwaffe bwe buti.
Kunairo Avenue ngenda kuita obudde bwaffe bwe buti. Kurubanga Road ngenda kuita obudde bwange bwe buti. Ezono street is that towns is different. Ku Mayor's Garden ngenda kuita obudde bwe buti. Boma nti obera ne specific time nga bakasoma bakumanya nti sawa 3 onaba yatuuse. Sawa 4 bwe budde bwayitirako wano. Sawa 7 bwe budde bwayitirako wano nkubuulira tewali budde bwe batanywera mu chai. That one I'm sure. Osobola okwetayiminga n'ogamba ngenda kukeera nga sawa 12 n'ekitundu oba sawa 12 zennyini mpitemu ntambuze up to sawa 5. Nzire waka nziremu nteekateeka ebintu byange. Okutandika sawa 10 nziremu. Business bw'emala okugaziwa obwaba okitandika ng'olina ssente nnyingi ojja kufuna abakozi. Ofuna abakozi obaweereze obafune webaso obateereyo deeka basuleyo bateeremu akawunga n'ebijanjaalo wansi ne wayiro bagulireko ku matooke. Then omanye nti nina abawala bange abo basatu oba abalenzi bange bana. Kati buli omu mukwasi street ye. Ekisooka byangu byakubala. Amazzi agali mu fresca gebala. Amata agali mu fresca gebala. Ebintu ebyo yinza obutabira ebeso ojja kufuna ka wheelchair. Ka wheelchair bakakupimire bulungi ng'ebintu ebyo yina engeri yo gy'obisibiramu. Ate nga kali safe nti enfuufu ne bw'ejja tesobola kuyingirira bintu ebyo. Ogule kon, ogule buno obukopo bwa gundi, buno obukopo bwa disposable cups. That is a plastic, kubanga abantu abamu tebaagala plastic. Otambule nabwo. Oteekewo ka sound katono, akatono kano. Okasibirewo nga kali mu ddoboozi eritaleekaana nga bino ebireekaana ennyo. Tuyina kacayi akalungi akawuuma. Oyagala mudalasini oba oyagala ntangawuzi. Tuyina cayi ow'amata ekikopo kya 10. Kati njagala olowooze ku disposable cups mu fulasika mulimu mmeka. Now ngenda kwa shumi ng'omuwendo omutuufu ngumanyi. But mulimu obukopo eyo flask enene mulimu obukopo 10 n'obu 15. Obukopo 15 ku siringisi 10 that is omutwalo gumu n'ekitundu. Flaska 10 eyo sukaala amutabula tawera 14. Ojja kukozesa nga katukale katubale kota ya sukaali that is katumubalire ku 10. Dene ne ingredients spices bichi. Ojja kwesanga nga chai mukalu ngoje kwa amazzi ngomutaddeko mu capital mpozi n'amanda byo bya wafumisiza. Ojja kwesanga byonna bw'obigatta obiteekamu 12. 12 from one flask kiba kitegeeza nti flask emu ekolera omutwalo gumu mu 13. Really osobola okubulwa ba customers 30 bonywesa chai in the morning. Osobola okubulwa ba customers 40 bonywesa chai ku street ku katauni ke wamwe ngabwo kamanyi. Because if you have 40 customers every day, sorry, in the morning ngane evening oina other 40 customers. Because evening tubala katugambe kuva sawa 10 okutuuka ku sawa 4 ezekiro. Kitegeeza nti ku machapo obo ino obusobozi obukola emitwalo 4. Then in the evening osobola okola emitwalo 6. Then 6 plus emitwalo 4 that is emitwalo 10 from only chai. Bino mbigamba mikwano gyange abali ku kyeyo nga contract eweddeko. Nga olabe wakato ina chotwara yo. Oina milioni ezo. Biri mubulamu ku milioni 2 ko ino bangisa rent ko ino kugula omufaliso anti wabitunda ogenda kucheyo kupakasa. Kino kikubulira oleme kugwamu manyi kuloza nti oli useless. Bw'oba olaba nga mu tawuni ye wamwe ekaalubuuza bakumanyi nnyo, senguka ogende mu tawuni yamu eyeri emanyo gaseka. Oba ogende eri ekyana mu katawuni k'ekyana mukaaka. Atukole research omanye nti omuntu ofumba chai ki awomera abanywi. Because nze waliwo gye sinywa chai nga chai alinga biti
Ne walo kachai konywa. Walo bwe bichabulunjo omuchana akutabulira kachai no gamba. No yabwe yakato kufungo kufo no gamba banaya batana wasabala byenako. Walo hotel jogenda mu ne bakuwa kachai ga curry spice no gamba ono mwale yafumbye kano singamu labako nikwe basabe ente 10 nzimuwa. Kati njagala bakasoma bakolere ekintu. Nchai wo bamwesunga nga mazali baga kabaka ngamba kabako we Buganda. Njagala chai wawa la raba mwevu mengo kulonda kweka yunga. Hey. Ngomulala ne banubana ababa restaurant abatambuza chai. Adibe. Andi bamanyi agaba Francis. Andi chai factory ya ingi deo. Bino, this is a lucrative business. Teri agenda kujiku gamba. Tariyo. It is a lucrative business. Just wait aga kubana woso, ate wait aga kubangisa renti. Ugenda kugenda kubajiro, bakubajire, bakukolere kawiru, bateke kubu pira, ngosoboro kafuga. Mwebo ya gande viziza, babi kutela ko. Bakakole ngakari, so it is a moving hotel. This is a moving restaurant, ngana ye specifically ya chai. Katino, webina akula akula nila. Oja kakola nga kamadara. Nukakole nga kamadara. Nga wanawasoka. Oteka yobi akulia. Zino zitigita. Gano mandazi. Atenga nago soburo kugekorela. Zino mberenge zi watu se. Nova goina factory kola. Nga gori self contained. Ngumuntaina cheitaga mu restaurant. More especially when it comes to morning. Segera, katinova nga it is a full movable restaurant. Mwebo ya kate kwako kwa moving restaurant. Bacha kute lako umbrella. Ntikwene mubuto uwe nkuba. Osobolo kuhita mu. Oja kwamba labronji butisi. Nga bantubari mubutiti weva ti. Na hiti sifana nche kubiro uchiraba. Abantubari mumpewo. Buyomu yevu magambe kubeno ya jidenya. Ngogo hitawo na kasinda aroko. Antuba wakasibideko. Tuina kuchai. Awoma kufofi. Kuliko mdara sini. Tuina tanga uzitu. Mudoboze dunji. Wewe badala sasa jambo kabo zit kabo zio yomusajja aina dobo ziduje niranga au mchibuga ba mukozi sanyo ba na batunda madagara gana gasenga bichi nze perfume zetu hii asobola ku recordinga sente nyinji na asobola ku ye recordinga wande nali ngenze ku radio okutwara akarango ka business yange agambo yagaba muzibu ye voicingira obulango. Yes, why should rachin sasoro lyo mwana agenda okumvoicingira akarango nga technology muyina nina nsobola okwekolera mixing sokwe mixing asobola okukatinga asobola okweditinga rwachi sekolera akarango rwachi kwate sente nenze sasoro oli atengana nawe wekolera akarango kwata simu yo we recording tuina kachaya kaoma kali kwa mtarasini uja kufuna senti mkukaka senti mwaka kumumu minimum tuwabaze milioni bili mweme tuwaro kumi milioni bili mweme tuwaro kumi times 10 that is 21 millions. Juki la bozu kwa atuwa zitele kautele si chitegeza mti in 6 months wa jaku sobro kukula acres nga vile zeta kasamu yuzi simbe kare tuzi mkukaka sante miyake 5 jike ndo kwetu olora uja kwefu me miyake sati jewa mara kucheyo uja kuchefu ma bare mekubali mba business ziri wano kumaso kafe kukantu kwako kuka moving restaurant oso ano kuteka kori nebyenvu. Wenu wa joo kuriaga, wakubanta wabibabichi ya kuzitoaga na memu gazito wanyo. But, do you see how you make money? Katisino tuzibaze kuchai yoka, na ya mandazi nechapa tipio gendo okora aote, kekwe mberenge vyo tebi kutubaze kwa stiyari. So, it is possible for somebody kusanganga in a day, ofune mituwaro joo kumeneta from this business. It is very possible. Tuve mkwega ya azaze kankubuli ya batu tebe maka. Ninamu kwa nabu angeshaba videozi, ababere mubende ba mumanyu. That guy, he has made...
Oyo mwami musonyiwe. Oyo mwami he has made something chotamani. Akola chapati, akola pani, akola mandazi, akola kunobodigida every time. Aita kumacha, aina byatambuza na distributing akumaduka ga dire bichi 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 in the evening na atambuza ebirala. I normally sit with him. We bantu tena ye. Na I tell you, business are in Uganda. We hardware jorozo okukola yekusibye ku kyene kusiba ku muzira. Ogenda okutuka okujuka nga ne business za hardware zagwako. Supermarket jorozo okukola. Oyinza okutuka okugenda okujikola nga wali oyagala okujikola nga baba ajikolera wodda. I have my friend, he's called Jonathan. Jonathan aine akola ebyokunywa, akola kazeero, mukozi wa kazeero. Na ye, that guy yatandikira mukoche nkoko ku highway, ku street. Na yoche nkoko. In few years, natandika supermarket. Nebaja wa mubarire cha kumbucha drink. Mkaka said, this is a guy, sente zete zinaweza niyaka ku, but is among the millionaires in our community. Katikwetandi kachayi woru wale lenda la bija kusa na yu. Ebyo uyagara ezo supermarket ezo. Ebyo kusuvira Dubai, ebyo kusuvira China. Bigenda kusa angana yungo mazo kora chi. Ngo maze okutandika. Kachayi is a business. Esobolo kora ama goba ni wukora chi. Newe uunya. Chai agenda kukwari da set. Zota la bangako. You come with nebo wango ina milione mu. Ngabe nganda sente zo baziria. Jangwe Uganda funa wopangisa oteke mu mufaliso ko inchi zo biri ogure blanket ya mutwaro gumune ekitundu ovurube ogure flaska zo ngameka million emu rujja kube weddeko otobe from day one otobe oja kulaba nge bintu bichuse sikalanga zagaba Francis subscribing ku Nairo Vibe Media. We yensi wiko yebirungi yensi wiko yabiona omuntu ayagala omukozi ngo yagala mukozi oyagala muntu anakulabira olusuku oyagala mulunzi oyagala any kind of buli kika kya mukozi oyagala yaga professional and profession casual reparers askari driver mu company ya fe ya Mubende Repair Stars Limited tubayina tujja kumukutuusaako mu kitundu kyonna kyoyagala. As long as into the determined of the dango because of Mwetaga. Currently, tuli mu shortage ya ba maids. However, one other video, no, I have to look back to my inner demand ya ba maids. It is so waguru. So, kwa ina muganda wo, ngaje yu adi yafuka ntulizi ya waka. Buli kaseera kusaba omwezi gugwaka nga yagenda ku payroll akusaba sente okufa obufi. Mutusindikire tumuwa mulimu gwa maid. Tuina ba clients banji abetaga gwa maid bonna bali pending ngabo chiulira. So abana basindikire okola gwa maid si musango. Ajja kuba afune mtwalo je 10 afune mtwalo je 8. Iti samu lito manage kababa mulisa bamusuza sometimes amagamu marunji ya usanga nebizigo bali mugulira. Meaning nti nebwa aba afune mtwalo je 8 mu miezi 10 je mtwalo 8. Emitwaro 8 kitegeeza 8 times 12 ziringeyo. Emitwaro 8 wano bwogende na kaseke na kasongo osobola kugula yenya na yente n'ogirunda. Ne bwogula yennume n'ogitereka mu sentezo in 1 year ente y'emitwaro gy'okusa emitwaro 8 esobola okuvaamu miliyoni 2 oba miliyoni emu emitwaro 8. Oba ofiiriddwaki? Oba tolina ky'ofiirwa. Ate nga okukola omulimu baba tebakugobye eyo. It is better mwegobeeko ba dependence mu magezi. Omwana mugambe nti bw'oba tosobola kwatwa nakufunidde omulimu bw'oba tosobola kukola siddamu kukukombya kantu n'akamu. Muntu muyambe mu bulwadde naye bino manya kugula ngoye manya bino kundabira manya kusasula rent abantu mubalekera okubakuza ekyekyo. Baana mubatusindikire tujja kubawa emirimu gy'ogwa meidi. Nemirala emirimu tujja kuki tusobola okuteteekanya ne tulaba. I remember Agaba Francis nkwagala subscribe to the YouTube channel then tusobola okugenda mu maaso nga
nga tukola tucha wacha lya mataka osobola okola okufuna ettaka eka ku milioni 5 n'ekitundu osobola okujifuna nga teri wala na town ninawo amataka acres nga ziri from town from town ye Mubende they are around 8 kilometers in fact gali mu municipality nayo kuba from the center they are 8 to 10 kilometers nenga eka eri ku mitwaro ku milioni 5 n'ekitundu milioni 5 n'ekitundu ojja kufuna eka so gwe oyagala kulunda mbuzi oyagala kusimba kale tuusi it is okay n'okuletaka eryo ettaka terivunda in fact ettaka ye investment gyokola nga tegenda ku depreciatinga kubanga ffe we twagire Mubende ettaka lyali twaligula ffe eka twali tugigwya ku mitwaro 12 that was 1999 naye kati an eka eri ku milioni 5 n'ekitundu nezo mkaka weziri, nezo msambu weziri, depending. Na ye, in other 2 years, ya kusanga eka, eba deku milioni, tano nechitungu, ngeri ku milioni makumyaga, kati njaga lomburi, the wetaga kuba vyeyo, nimeko kukula eka after 2 years. So, it is better you buy it now. Abadi kuchia yomu soboro kweko la mwebi vina, wembanga mmanyi mkwalila milioni emu. Nemumanya nebwe kwata abantu mukaga nemandi kuno mwaka tugenda kugulira yo buli muntu eki eka yettaka nemusoka mugulira omuntu eka nomulala nomulala tusobola okufuna ettaka erya wamazirogaze nitumanye nti myezi mukaga eryettaka mujja kuba mulimazeeyo netuba ne babakolera endagaano ne babakolera transfers zamwe then abantu mukaga abo nemumanya nti omwaka guno gugenda okugwako buli omu ajja kuba ne eka yettaka then gwe mumanya olw'okulisasula mwenna nemukola ki nemuligabanyamu buli omu n'afuna ekyapa ekiki ako magezi nga kuweredde bwerere nkubuulira kintu kimuntu omuntu atayina ttaka mu Uganda omunyarwanda akusinga okubeera muna Uganda n'omukongo eyajobuzi akusinga okubeera muna Uganda eta kigambo omutaka kiva mu kubeera n'ettaka if you don't have ettaka you are not omutaka and omutaka means a citizen so bw'oba toyina ttaka tori citizen oyina okuba n'obutaka kubanga ffe mu Buganda kabaka erinnya eddala tumuyita Ssaabataka Ssaabataka kitegeeza nti yenayina ettaka lyonna naye ettaka lyayina Ssaabasajja kuliko abantu abataka squatters in that formula naye gwe saagala obeere squatter njagala obeere n'ettaka nga liri mu manyago ng'omanyi nti bwe bunaakya n'oyagala okukola projects jakora next time jakujja ne projects osobola okoya kwa multi million projects you can make on 1 acre of land nebweri banga yimu resources how do you harvest water obere na amazi nsoroso zinywe enkoko zinywe obunyivu nywe bichi obera ngo oli mugaga nge kampala ogenda just kujja bulamu goyagadde we naye nge bisigadde sente zikusanga omuzika nazika nazika some people even pay to the bank and never change the deposit slip nebo noba wapi oyagala oyina amaji if you have the capacity to produce amaji eyo si a topic yo rwa hero bagara nyu mubere bulungi.